Haji wuuyo nga bwomulaba nga anekaanekanye mu kkooti ye. Bamutegeeza nti olunaku la olunaku olwaleero lusindikiddwa mu kkooti enkulu gye bajja okuwa olunaku lwolunanyuma omusango okuwulirwa tonotono omusango guno ogwokuvunaanibwa. Ssabagavumenti ategeeza ajja kweta obujulizi okukakasa ensonga zino wammanga nti omwana Kintu Hanisha ng'alina emyaka 14, yali muyizi mu ssomero, ng'ali mu kisomero kya senior 2 ku ssomero lya Commune High School Kitende mu Kajjansi. Bayise etteeka erironda minisita otwala abasajja, office abasajja mwe baloopa, bateekewo ebitongole abasajja nabo bafunire obwenkanya. Abaana b'abantu bavundira mu makomera, abaana b'abantu bali mu makomera nga babawayiza buwayiza, nga babawayiza nti balepinga omukazi gw'osula naye akuwayiza ekigambo. Muwulidde omulamuzi ng'asoma, bagambye nti bakebera omusajja, talina wadde enjaga, omusaayi gwe mulamu, talinamu wadde akantu akamu. Mwenna mujjukira bulungi omukazi atugamba nti omusajja anywa enjaga, ateekayo mijaagi. Batugambe bakebera omwana, tebalabanga ku nabaana evaayo. Mwenna mukimanyi nekyasanula eggwanga ye nabaana. Emyaka gye nnina, nze ndi mukazi mukulu, tuzadde n'abaana tubayisa mu bitundu byaffe, sirabanga ku nabaana, sigimanyi okuleka nga dokita agindaze. Naye mwenna mujjukira nti ekyasanula eggwanga lyonna ye nabaana. Omulamuzi ayogedde ku kigambo nabaana. Omulamuzi babagambye obujulizi tebunnawera, tebabulaba. Tuli baleeta enkumbi, kati oba tulinze akisi, oba tulinze kitiyo, oba tulinze newirubale negirako, fe tulirwadde okusigala ku mazima n'obwenkanya. Batugambye omwana bamwyita ku ssomero buyisi. Batugambye nti omwana bamabakako mu gwokutaano, ripooti wesomye mu mwezi gwokutaano. Aji yali ggulu, ripooti weziri, risiiti weziri, pasipooti ye weri, teyali mu ggwanga. Ajja tojja tuwa omuntu eyebaka. Oyogera ku balooya, naye Honorable Honorable Nseko, mubaka wa parliament, alina ensonga ez'eggwanga zagenzeeko, ali bweru w'eggwanga, era yatugamba era nakyogerako awo emabega. Naye bakanso bonna betulina bamaanyi, kanso bawutu abaddewo CDC. Mande tugenda okuwulira batuwewa bail oba tetugiweebwa, naye kyensaba Allah ow'ekitiibwa Yesu Kristo gwensinza, tugenda kufuna bail ennaku. Agenda ku 18, tunakulabayo n'obubaka bwa Mama Fiina oba wakusaayo? Mama Fiina, mama wange, sente azimpanga nezisinga ezo. Yangudde era tiketi ngende ebweru ngomulemu singa aji afuna bail. Angambye noonye abantu asatu abadde ku musango gwa aji okuli manudini nteke bagendeko ebweru bawummule. Kanoolwekyo ekyesente si kyesizibu kyaffe. Ffe nze nina abantu bangi abagala aji ali. Waliwo omuwala omutananono abeera Isirairi, yeyamye okuweerera abaana bonna. Ye agamba ekyetakisa nawe ba bail ya sente mmeka aliwedde, era ye alinda kudda kimu, tubagala sente mmeka. Ffe abantu abagala ali nebaza bamasheeka bonna, bamufuti bonna. Badde bambuuza Naalongo. Naalongo mumulabye. Kati biwedde bitya? Bagambye omusango gende mu kooti enkulu, naye bw'otubeerako serious. Mande tugenda okuwulira batuwewa bail oba tetugiweebwa, naye kyensaba Allah ow'ekitiibwa Yesu Kristo gwensinza, tugenda kufuna bail ennaku. Omutemu wuuyo! Omutemu wuuyo! Wuuyo!